Gyokoma okwenyika mu Katonda omanya byasobola. Ate byasobola abikolera mu ggwe. Obusobozi bwa Katonda bulabikira mu bantu be. Bayibuli kyeva egamba nti abamanyi Katonda waabwe balikola ebyobuzira. Abamanyi Katonda waabwe balikola ebyobuzira. Kati bw'oba omaze okutegeera Katonda wo, ye tagenda kukola, gwe gwagenda okuwa amaanyi okole. Era tugenda kumugulumiza kubanga akukozesezza. Mukama ng'akoze. Mukama akoze. Tulambule ku njuyo bisenge bingi. Tulabe bizinesi yo gy'otaddewo. Tulabe enkulaakulana